Zewa somani uli mbala msizi wako mjibale jemuko nubilamu bugama butia mbatu mideko mwinaje msizi ya mwini mutia mwibala akadeke mutua no kutu followinga no kusubscribinga mkulo mwini mguwa mani katu anikili yako kumukulu ama yiki duanga Sheikh Muzata Sheikh Muzata Sheikh Muzata uno mwishibanya aliku mwade aliku international wabaje mwita IHK mduwade wali wali onakule gulo wa bantu basibi babika Sheikh Muzata bubi nyonga mubika wanunawali banyo nyola bigenda maso about nga batu mubika Sheikh afude chintu chitali chitufu okusinzira kusone zile mutabani uko manikidua nga Soweidi Muzata yaga bani mulekera okubika tatawe kubanga tatawe mulamu taina buzibu una ebyo abamubika babadi mindi ate eseka ngo muntu yabagambye ya alabambika babera mikono ja Sheikh babera bagala kumanya Sheikh ali mu mbeera ki naye nga bwekituwa kiri Sheikh Muzata agamugongedde ofulumayo mpuliddeko nti obumuka obulade obumuluma si buladde nnyo obulyawo mbu Sheikh hisitiriya ze zizza okubanga ze zimuluma hisitiriya za mukyalawe mukyalawe ku luthumu nabunya ono yakoleranga ku City Hall mujjukira omukyala oyo Jennifer Musigo yawo omulimu naye kati yavaayo ali mu Kampala Central gyakolera nawuliddeko nti omukulu ono mukyala wa Sheikh Muzata kuruso munti yali yanoba yabafunamo butakanya nave waka miezi 3 ajimaze taliwo Sheikh agenda okulanga ebintu byongere okutaboka bigenderera omukyala aganye okudde wakati nabikako Sheikh kwe kusala waite bama Sheikh banne bakulu banne mu kintu kino eky'obusiraamu basolo kwengeje batuzamu omukyala ensonga bazikwate nochi bazikwate mu ngeri ya kisajja kikulu munange mu kubintu byonyisa ntubizibu Sheikh etimu kubimulwaze nnyo omusujja n'okubanga akyalemeddwa okutereera kwe kubeera nga ne muddwaliro gyali mukyala kuluthu mutandaba kulinnyayo ekintu ekiyisiza obye ennyo Sheikh mu bulamu bwe yeewuunya agamba yi mukyala wange omulungi bwati ne muddwaliro taze kundabako mazima ddala ddala kiki ekigenda maaso oba okitegeera so bwati omukulu Sheikh Muzata ensonga eziri ku Sheikh Muzata buli omu zamutunuuliza point eri just emu Sheikh Muzata mulwadde kale obulwadde mwebuli naye ate embozi laga nti isitiriya za mukyala we mukyala kuluthumu nabunya ze zimu kuzimulumera kuzimuisobi ezimu kuzimuviddeko kubanga ebintu tebitambula nga bwe byatambudde mu mikono gya Sheikh nga bwemanyi so bwe kutabagulira ensonga zize sofe zigenda maaso eziriwo naye nga Sheikh bane mulekerawo okubika abakola ababika Sheikh ekyo kyemukola kikyamu ate omuze gw'okubika abantu guli nnyo ku social media mubika bannammwe mu bintu ebitasaana bwe tubayita bahuligani nga mugamba ema mutuvuma bwe tubayita babariki nga mugamba nti tubakola ki tubavuma tubazoleya naye nga ddala omuntu omukulu otandika otya okubika munno bwato nga mulamu ebintu by'okubika bino twandifunye nga nnyo official statements okuva mu families kati kino kibi nnyo kimukola omusajja mulamu ekiyo akere n'anaaba nako nanywa ne kacyayi buli kimu nga yakyekolera oba okitegeera jasi bamutadde mu kasenge eka basooka nga bamukuuma ku bantu obutamwogeza nnyo naye ngaate mutawo nesoida gati embeera simbi oba okitegeera so obutakkaanya Sheikh bw'alina obulwadde ng'ovudde ku bino omuluma naye obulwadde omuluma buvyedde ddala mu famire munda okusa ku nsonga eziri awo zitulaga nti Sheikh ebintu si birungi wakati we ne mukyala we laavu y'omukyala ku luthumu nabunya yesinga okubanga ye muluma yandiyagadde omukyala nadde waka kyekimu ku kimuviriddeko okubanga omusujja gumweyongera nayongera okubanga alwala oba okitegeera so Sheikh n'obukambwe bwaliko sebo n'okusiba ng'avuma n'abantu sebo naye ne bimugonza kati ali awo ali mukulajana alajanira mukyala ku luthumu akomewo laavu yokka ye muluma anyway ku luthumu gy'oli yonna tambula odire Sheikh ate mulabe ensonga bwe zinaatambula nze wasomanuyo.